obwavu mpologoma bw'otwerwanako yo ekulya kale ife ffennyini tulina kulaba nga obunafu bwaffe obw'okubeera nti tulwana okufuna amaanyi gaffe agaba gatunyagiddwako awatali gamba nti byabufuzi abakulembeze oba mu music ate nga right now abakulembeze bali mu umma baliko lwampaka kakati nze neewuunya UPRS yo yakyusiza abaalese Mistokero yabadde ku NCC kati ye chairman wa UPRS music amanyi kyemmanyi omwami oyo ate si mubi kakati nga umma abantu bavuddeyo mwenna ne bagamba muntu vile ne muganirako kati ate Museveni anavaako atya obanga akabiina ka association y'abantu 30 o abantu abagikulembera baganidde ku bukulembeze olw'eggwanga subscribing a muuma ate umanzi nainze omu kubaale kulira nga tulaba obubbi bususse ne ngamba ate nze ngenenziruke n'omunwe ng'enkota yange inza akera nengena nenyimbe wa edidi nengkola akayimba jukira nti wano mu Uganda okufuna sente oyina ku perform oyina ku staging ga chivuru boba to stage nje chivuru yimba kayimba ko bakugule ku chivuru bakugule ku mukolo bakayibanda babagule yo masabo nabone bayimba asani ndugga basulensa asizi abalongo babalula nti Uganda bobanga toyina performance je okola to olita kulimba nzera olunsi obera ku TV waka wali abayimbi beyo ba Urban Stars na vayo agamba simanya ku Eminem Saleh nakoze be ne omugamba wazikoze wa account ko zijire ziliwa mbu yakoze ku platform simanya YouTube yampa dezino simanya yemuneti simanya bula bula nga wazikoze wa zavude muchi abantu abalaba video nga babuka basikulu oli nga baba wako sente YouTube egamba olabe what the half ngani agenda okudda okufunula kya iwenjayi okumala eddakika 3 tajja anonya mukalika mu YouTube tesasula so buli muntu alina kunonya natula wansi ng'omwana oyo kya iwenjayi bwe yatudde nagamba kubeka huku kange kano ensi tekyayagala byakulowooza nnyo ate omuze buladi nandi abantu bongo bukaddiye kasita omuntu amala okwavuwaza bamaze okusiriwaza abantu kati tuli basiru tuli mome n'olwekyo tetwetaaga nnyo obudde bwakutumalira era abana bayimba ennyimba ez'okwerobya eddakika 8 banadamu okufuna kasente ke Kampala buli muntu omuyimbi alina kubeera nga mukama amusaasira n'akola performance na staging ekivvulu n'asolooza abo bwennyini we njagala okubuuliza tulindeyo konsati nze buli mwaka nkola konsati ne wankubadde mbadde sinatandika gifunamu naye yanyamba okumanya kyendi kubanze nali 2016 nali nyimbira Bwerere 2017 nga nyimbira Bwerere 2018 natandika okufuna ya wabiri asatu 2019 ne ngamba no 2018 bwe babanga bantimba ku bivvulu 17 Nengamba, bivuru 17. 2019 sijja kubikiriza kankole ekyange. Nengole ekyange kyalina lukolongo. Wava omusajja omufere azze asanze kataala we yakava kigangazi mbwampa motoka. Yampe motoka bagita DMSC. Dangerous mechanical condition. Nga nebo ojiwa Ekyo kika kya motoka oba wakituuma? Yali esusse mu motoka enfu. Nga bagiyita ganyegenya. Nga nabo ogisembereza ekisiriizi eyaka ng'agikuwa lwaki fani wo yajja kumpagira kumbe bo balinayo enkola zammwe ez'abamawulire kankubona emitwalo 3 abantu bagambe miliyoni 3 kakati singa wakiri yakola ekyo kyobala njagala nnyo Sekaumalu Sekaumalu akuwa miliyoni 5 n'agamba oyina keegi n'omanyi owaayi nwana n'akakadde kange Sekaumalu enaasa naho kumasewa tukutumiddeko nnyo inaako buzibu amanyi obwavu bwe amanyi obugagga bwe amanyi ennaku ye amanyi essanyu lye aleeta miliyoni 5 n'azibala mu lujjudde landiroodi ne yeetegeka abakubanja ne beetegeka naye nga ggwe okimanyi otwala kakadde okitegeera akuwa 5 n'ogaa Sekaumalu ampadde 5 naye ng'omutima kugamba waayi yatula akakadde naye kamera zonna nga zikutunuddemu naye ye kale kale
kubana mwa bamawule mwa muchimayinte za muadde sizizo abaganja bakubanja abaliba bakubanja akasente kuseka uma lero mugamba seka to mumanyi yazitutte seka kati ba mumanyi ne kati chimbo wanadda mu bantu kojja azwaze linyali obwa kojja kojja dabate mba labiriranga bana bakule bulungi atebo babonya bonya bana nape chimoroka ekikadde bachikaniki de million nyane ekitundu alemba ndi kukubo wewe simama wana iba hii moto viti uswairi nenuvayo silumani omnunji wangatu la watu cha ine Swahaba Kasumba Swahaba Kasumba kubadi devlu njinyo ya kole vipulu jasoka na imbira buwereli na imbira buwereli ya kendo kulaba mutimba na gamba nera jina tanika kumituwa la abidi ya satu paka uya gamba ne da olaba ntimbi ya kubivulu kumina musamfu kankole echivulu na chikole naluko longo wali mwakati biri kumina muna biri kumina muenda Echivu na chikola kumatinize na luko longo, bili kumena mwenda, nkuba ya tonya na eba isawemu, na ina abantu abali mu nkumi eza. Nchiju kila bulunji. Musajja najja kuchivulu change, na abali bagenda okumpa kasente baddayo nako, kubanga mfunye motoka. Kojja waddamu na omulaba ko kojja chimbo wanemogera kuzi. Anti bankwata, emaloka mazo jijja mu gala jawo, na aluwaja tiyajinko lilebua ise, mwaka alimu dangerous, makeniko. Condition. Ekitegeeza nti ono omulwadde aliko kikuba mukono. Ng'ayiriitira essaawa yonna asika asikondoka asa alinga matini yangume weyafiira amuka asika musike ye motoka eri bwe yali. Ne tufuna ba doctor okuva mu agakaani Kenya ne baleeta eddagala eryebule n'ebweya. Emotoka eba yakadde engulu ne bagamba DNA laga ono mwana si wuwo. Omaze okujjanjaba omuntu aliko ekikuba omukono ne bagamba DNA eraze obusimu tugenze okukebera ng'obutafaali kyenda mu busatu bulaga omwana si. Na Yesu habbe motoka ye bagikuwa kubanga nalabako amawulire age motoka ye bagikuwa wasanyuka. Nasanyuka nnyo nga bamanyi kataala yakava ekiganga ze ovudde mu owino otoyina obadde ku street emyaka esatu toyina yamba ofunye motoka. Kati omuntu owamalibu bomuweri nnyo lyenjiri aligaana. Tewafunamu akalowooza nti naye kadi y'emotoka eno ddala n'ebijogerako biriwa. Walole wako kumalibu tole. Omuntu nga taina malibu muka. Aintana manye muka mu. Ojo mtu wali erinyo liye njiri. Eso ojo wali tenjiri ojimanyi. Ebane erinyo nga pamvu. Gwe mwenyini nebali kuteka muli kwa vyo urubuto. Na iwe bali kuwa nga taina manye ogamba. Yoye kalinyo liye njini. Kumberi ya njiri. Kwa kati usanyu kabusanyu singapu kabaka wadibu galonze erinyo. Kati nze nalini chimeze za kwa njala. Abantu wafa njala chijanjala uchange chimeze wachiri sichifukirira. Nalawe modo kanga seta akakumanya. Faba abatamanyi motoka buli motoka obolo za gali yennyini naye omukulu ye puinchulira kunze naye katonda musaba avemo bukopi agabenga agaba mulimu abantu abatali ba kujinikira konnaka ni kuveri go omerereko obwebindu bo osawule bantu bo billa chimbo mugagga aina mataka na mataka. Singa wachiri ya kuwataka poroti na gaswaba. Nkuwataka poroti ya irubaga. Abulina buyitirivu. Jibu wabulina. Nungu yumba uwe njini ya mkundize mchisenyi chawe wakariga. Aweza uwe yumba ebitano. Hei aina une nyonyi. Ne simanyo besituka. Hei akabaji leti za kutrakta. We wawo mlunji wange balikuwa nga weko mindeko tuchaline Swahaba waka waka. Njaga la tubulide, moto keno bama lo mkwata, chiche chidako, ya umuwa kumekeza mchasimu. Bama lo mkwata, mfune simu ya vawa mchala, by then yali ala disipa mitanga Rosemary Kirabira. Yali mkone yo, yali oba wakiseyo, mchala oyo. Kubira, vione Swahaba konzi, hey, walukude mkoja chimbo wa yabe moto ka, anajikuwa. Wakozo uti abasajja bawe motoka yabwe ne mugamba chimbo yala bikakoda chimbo ajali kapo manje bi Uganda ina maka senti taba na musango nga ngamba kubira koja chimbo ngamba jangu koja chimbo ngamba akateka msente mmika nganzi mubalira ngamba ogena kole ndagano wano ne moloke ujunguziza sente zo wateka ne muga kojazo yagala zokka kubane bungamba nti njikuziza 10 guka stunziliza zinateka nze kuandika sina akida kojola amalo kuandika endagano yampa kakadde nanga kojja sene zina zomba de za wangu zize made zisubira kusinza kuche wakoze bade mmaito kena kumba dolu atano kubanga bompe moto kajota inako ya deki 10
oli musajja era nakwate kubo nenvayo sina we nalopa mbu atamawulira ebikibikibikya ah because omuntu atasobola kuwa milioni nya bomuda mu mawulire atoyinzo mukolere milioni bina kubanga bo baluma mbwa embote zikya baluma kati omuntu alirede okuluma embwa ate bo gwena nokanti chichibo ajimbo embwa ya mulumye yakasea njagala nze nume mbwa ate oyo agamba mbwa ya nnumye sawa zino enkolagana yo ne kojja chimbo weri etya ate yaliwo nze enkolagana n'abafere yajja ku mukolo kwa inga manyi mugenya zetu amuyitanga omugenya alese kantu yaleta byo yabyanswa ekivulu kimala okugwa what happens ekyaddako kunkwata nti kuwayo motoka.